Katikiiro. Pius abadde munene mugazi emusije tupapya. Pius sikalambulambo mulambo gwennyini muzito tetumwogerako gatopapa letu mubaka wa Katikiiro. Bwana mkulu w'ekifo kino Father okungubaza bannaffe mwenna mukwano gwaffe Esawamala Kamugisha waliwo erinnya eppya abagamba lye bafunye tetwaleganye okutuyita ejja kikola obubaka bwensoma omukazi waffe Katikiiro mu buwandiike busoma bwe buti October 25, omukyala Esawamala CBS FM nyabo obubaka bw'okusaasira tunakuwalidde wamu naawe olufa ku mwami wo Pius Kamugisha okubadde okw'ekikangabwa kitalo nnyo munnaffe tumanyi bulungi obulumi bw'oyitamu olw'okuvibwako omwami wo neebaza omukama olw'obulamu bwe yamuwa wamusobozesa okukola emirimu gyonna gy'akoze mu nsi eno obuweereza bwe bugasizza abantu ba Buganda ne Uganda Radio Galaxy FM gy'abadde akola eyambye abavubuka bangi okukuza ebitone byabwe tukwebaza olw'ebbanga ly'omaze naye ng'omukwatizaako mu mirimu gye saate ne muzaala n'abaana tumanyi bulungi ti mu buweereza bwo ng'omusuusuzi omukulu owa Kyanamu Enkweze Bbiri Famma mwami wo akuwaliridde mu buweereza bwo okuva lwe mwalabaganya tusaasidde nnyo abaana ate n'abazadde b'omwami wo olw'ekikangabwa kino olwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ku lwange ab'omu maka gange ntuusa okusaasira kwange eri bamulekwa ab'Oluganda n'emikwano abakozi ku Galaxy FM olw'okufa kw'omuntu ono abadde w'omugaso ennyo sisobodde kubeera nammwe mu mmisa eno ey'okwerekera omugenzi olw'obuvunaanyizibwa obulala bwensangiddwa nabo olwaleero ate nga si bwankujjulula twebaza Katonda olw'obulamu bwa Pius Kamugisha era tusaba Katonda bagumye mu kaseera kano akazibu ennyo n'omwoyo gwe agulamuze ekisa n'asaka omukono Charles Peter Mayiga Katikiiro.